Mwana Steve atusazeeko soko je tukyaliwo paka mukaaga ndina abasajja ba Kawooma twagala naffe tutuukeko awooli obadde okyagenda mu maaso. Bwana Steven atusazeeko wano etwagalya ddala okutuuka awo sajja alina oluba ayogera soko je tugende mu maaso obadde okyagenda badde mbagamba nti mukwatagana bwe mukwatagana kojja agamba ki tembanga mundiko oyo wana Steve atule mabega musajja talina tabu otusanze kalive wano tulina kasho kaffe evening talk mbane kasho buli kawungezi evening talk ama birimunda omuntu nga jino yinza omumaka evening talk omulamwa ekigendererwa tuba twogera kati nze munnayo manyi bwe tubeera eri Kawooma kati guno gwe kumberenge kashoke tuliko tekaliko Birimunda wayaga tutwala muri vansi gotukira lo botukira ku dduuka nolowooza banange mugamba kyabatuuze oyo bwana Steven yuyo Birimunda mwebale kutwagala mwebale tulowoozaako buli tuteekayo ne mutunoonyaako kwebali mwebale kulikinga mwebale okulikinga tuli ku Jonathan exclusive kwenyini naro Jonathan exclusive Birimunda mbadde mbagamba wano ono Jonathan adambu omulamwa gwe tuliko naye kati nze nga wetubeera eri Kawooma tubambya mizanyo wetubeera eno ku Jonathan exclusive tuba mu entertainment kati tulabe ku kifaananyi Kenza afulumizaawo ku bifaananyi yadde ku birthday ye yali mukyala we Rema najja ne bbaawe kati Hamuza naye nga ne Rema waali ne minisita Nyamutoolo mulaba bulungi bamulaba nga omulamwa gwe tubaddeko gw'omuntu bw'omutyawa obeera otya omukola otya wajja omulina ne mwawukana mulimu abamu abalufuula olutalo mulimu abalala ng'omukwano gusigala mukwano nga mulimu ebyetoddeko kati nga bwolaba ebyo ebya romance ebyo nebyetoolako byasinga okwagala teri mukazi atagala romance nebyetoolako mulimu abatamwagala ng'oli sibbaawe nze ndi siniya kitegeera naye ng'omukwano gwe gusinga byonna anti mademba agamba nti omuntu wemukyawagana temukulyetinga lutalo mulimu n'abasajja nga bwakukyawa n'ategeera nti Kyambadde n'ategeera nti akawalajjana kapangisizza ku muzigo ewa Birimunda ng'asobola okujja n'akayiwako peteroli n'akokyera ne mu nnyumba manya abantu nange nina byendaba abasajja nga bo nagenda kati nga wano oba makindi Kyambadde yagenze n'asala omusajja yagenze n'asalako omukazi omutwe nkugambye Kyambadde akiwako peteroli nakumako ennaali kakati nze bwe tukyagala n'omuwala ekisooka si yaba asoose ekyokubiri si yaba ombere si yaba lasiti yabaira ati omberebere nani asembye ekyokusatu mba nange nali sikumanyi twasinkana businkanyi ali nga muli bantu bakulu tuli bantu bakulu walina okubamu ensonga lwaki twawukana tugisamu ekitiibwa omukwano bwe gutyo gulina okutambula omukwano bwe gutyo gulina okutambula era nze njala nnyo okwebaza Kenzo Nyamutoolo njala nnyo okwebaza mukwano gwo Kenzo yagala kunkaka kyokwogera kintu